katonda abera omulamu atalimba akoze obujulizi obuteganika ojja kubanga obulaba obulaleero ojja kubanga obuwulira mu njiri yaffe naye tukkiriza nti naawe obulamu bwe tebugenda kusigala kyekimu nga bwe yatusuubiza mu kitabo kya Yeremiya essuula 32 olunyi lwa 26 n'olwa 27. Naga nti nze Mukama Katonda wa bonna abalina omubiri. Waliwo ekiyinza okunema? Amazima gali nti ekyokuddamu kiri nti teriyo kisobola kumulema. Y'ensonga lwaki akoledde abamukkiriza abalokole ng'abalokole abatali bakwagala kubanyweza ate abatali balokole ng'abakolera kubanga basinga okwetaaga okusinga ebyamagero by'abakolera. Kandi atasobola kuwa kyamagero naggwesaawo esitowa ye sigala ejjudde ate era ekyamagero omulala kyeyafuna si kyekikyo bw'abanga Katonda ali akikoledde omulala naawe agenda kikolera mu linnya lya Mukama waffe Yesu Kristo. Ekiro kya leero weekakabe teeka emikono gyo mu bbanga gyombi gamba nti Yesu kyogera okusinga awo ddamu okireekaane nnyo mugambe nga bwagoba emizimu nange kati ngoba genda. Owulira ekyo ky'okoze kati mu nsi y'omulabe waliyo ebitandise okugwa. Mbori mutukufu fetulia na tubo nabona no musaja ya kuburo woku mpa wachi toto wana Bible yo neno nyabwe nasara magezi nzije kumutio guli okumpi na yenji musikeko kubabu omara noji musika konga takulabye misinde jeji dako. Na yesebo abantu wako wakati yo na mutu nuri na wendi miaka minje jisene manyona akoye Mukama olyeba kuja fetubo nabona hayomba buyombi. Omusajja ali mu taxi nga mukoowu n'abirowooza byonna munda mu mutima gwe abantu boosiŋŋaana batambula boogera bokka mu kkubo bakoowu agenda abalengalo nga bw'ayogera yakoowa. Omusajja ali mu taxi n'abwatuka n'agamba bananywa buugi yamala kukyogera abantu ne baseka n'alyoka ajjukira nti abadde mu taxi. Abantu abakoowu boogera nga bwe baagala era obeegenderezanga baashazi mukyaki mwegendereza abakoowu omulaga w'okutula n'agaanawo n'agenda ayimirira mu maaso ga pasita ng'omanya mukoowu omuyambanga. Bajja mu kyaki waliwo eyanyumiza kati yatereera yajja wano mu victory church mu ndeeba n'atuuka asha n'amuwa akatebe n'agaana okatuulamu n'ayimirira mu mulyango ate yalaba Asha asituse mu katebe kalina kyagenda okola ate n'atula muka Asha kati gwe jangu omujewo bakuwaana. Oyo ngomanya yakoowa omuntu osooka nga mwegendeza kasula nga mukoowu muleka atule waayagala bw'alimala okuterera ali kunyumiza ekyamubaako. Okitegedde kye ŋŋamba kyekyo bakoowu oli yakoowa ekijja kye kijja oba ovuma oba okubakuba abakyala bambali mu bufumbo ne bw'okuba olinga akuba ekiti ye waali ate tagenda. Bw'okuba tanyega tayomba ogenda okudda enkera nga yafumbye ekyayi waali mukazi gwe nako wagenda alagewa wama abakazi mwete munoba musajja bw'akowa y'aba agenda gwe w'oli kati olagawa onobera ki mugambe najja nzize eka nasiibula rumu yange baagigabira omulala sina gyenzira wendi wano. Gamba nti amiina tomala gano boolagawa myaka musanvu akagimala ate onoba muyina obwana busatu obutwalewa mugambe wetuli wano n'abaana
bogendo jatu sanganga wetuli wano ate bwagenda ngomukubira simu omugamba koma weka mchara wakulindiride. Haleluya. Kakati mbadde njogera bwentyo nempulira yabantu ku radio ne wano muchacha betegeso kuona kati ngo ine kirwadde nga kibadde kikoyeza mukama yansisinka na sebeyi mu mwaka gwa 2025 nangamba nenda kufuula dokita atakubambiso nali muka district kebayita Bukwa district sebeyi jenali ekiro nga tuli ku lusozi lwabwe baliyita mulima twali ne banna Kenya banja bali bazo okusaba naffe ne nkiwulira bulungi kati ndabyeko Katonda nga awonya abantu ebirwadde nga tebiyina ddagala era kati nsaba kati ntandise okusaba nawe saba Katonda gwe tuweereza bulijjo nsabira omukazi ayina ebbango ebbango ndiragira libule kati mu mafuta ne mwinzo bampeba Yesu Kristo abadde yalwala goyita goyita abula eyalwala akabengo kavaawo kansi abadde yatula mabeere kansi yatula munabaana tukulagira kala mu mafuta ne mwinzo batuweba Yesu Kristo ayina akawaga akabadde kanafuwa nga tekanyweza musulo awona zibiriza amaaso go osabe naawe yogera saba baako kyogoba mu bulamu bwo wama kyokoye kati kigobe mulinnya lya mukama waffe Yesu abadde alwala amaaso gawona abadde alwala omugongo guwona tola amafuta ekibadde kyatula mu lubuto kivaayo ekibadde kyazibikira enseke kibadde kigamba togenda kuzaala tukiragira kikute mulinnya lya mukama waffe Yesu abadde alwala akasumagiza awona obadde osumagirira ku mulimu obadde webakira mu ofiisi ekyo ekizimu kigenda kati Yesu gwewanyamba wayamba mukisabako gwoyamba kwata ku mukazi oyo taata kwata ku musajja oyo asumululwe abadde yalwala okujugumira abadde yatandika okankana gwe bagamba nti yalwala obuko wuyo musajja mulabye awona nabalaba amafuta gayita ekyasanyalaza emikono kigenda ekibadde ekibba senta zo kigenda lubaale gwe bakusibirira agenda ekibadde kikozesa kigenda oloota ebiroota ebibi ekirwa Yesu wuyo akuyamba labalaba Yesu wuyo akuyamba akwata badokita gye batasobola akwata ku bifo ebyekyama ama bwatugalagiraga kale mulinnya lya mukama waffe Yesu banange ebizimba bibula ebizimba ebadde byatula mu nseke ebizimba ebadde byatula ku bwongo ebizimba ebadde byatula mu nabaana tubiragira bite nabalaba ekisa kya Yesu obuzimba obadde bwatula mabeere kansa abadde yadivelopinga nsabira abadde yalwala tibi nsabira yalwala kansa eyalwala sikoseri ayina ekibumba ekivunda ensiga ebadde yalwala olwaleero owona abadde azimbye olubuto luvaako mulinnya lya mukama waffe Yesu abadde afuna misikale gibulijjo Yesu wuyo akuyamba abadde tayina mwana leba amafuta gaako gayita ekibadde kikutambula kiri mu lubuto kiringa omusota tukiragira kikute kite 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 genda yongera okigobe yongera okigobe laba ebizimu ebigenda laba emizimu egiraajana kibadde kyajja kukaabya kibadde kyajja kubonyabonya jajjawo yakikusibirira taatawo yakireeta maamawo yakiwakula kyakukwatira muloogi webaka muloogi n'omusajja ekizimu nekikwambala bakiteeka mu lugoye laba bwe kigenda leero endagaano gye bakola ekutuka emizimu gigenda banange lubaale agenda emmandwa zigenda nabalaba amafuta laba omuli obaguyita ebisiraani bigenda obwavu bugenda labalaba obugumba bugenda obugumba bugenda amabanja gagenda bizinesi yetambula bizinesi yetambula Yesu wuyo akuyamba taata kwata taata kwata Yesu kwata ku musajja oyo Yesu kwata ku mukazi oyo Yesu kwata ku muwala oyo Yesu kwata ku mulenzi oyo ayina emizimu egigoberera ayina ebikireimingi obulamu bwe
byagamba agenda kusamira leba leba bwe bigenda leba muri ogugogocha endagano zimenyeka endegere zikutuka amabanja gakuvako ekibadde kikuze mabega tukiragira kikute kigenda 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 waliwo musajja mpulira obadde ku nyanja ngovuba waliwo yasala katimba ebyennyanja tokyabikwata sente zikuyita mu ngalo waliwo yatema ku lyato lyo kati obadde wasiraana abasaruni mbasabira bakuvako akasanirizo obwavu ne butandikirawo nsabira abantu abali mu maka waliwo yatwala akagoye mubadde mukyankalana ekyo kikoma laba ekisa laba amafuta gayita laba amafuta gayita yesu akuyamba taata yamba bali embale taata yamba bali ebugini taata yamba bali emaraba yamba bali ebusia yamba bali emitiana yamba bali emubende abali mukampala mukatale wakiseka abali enakasero laba laba omuli oguyita laba omuli ogugoguja edogole walya olisesema edogo olisesema edogo olisesema waliwo asesema edogo waliwo asesema edogo waliwo asesema edogo waliwo asesema edogo laba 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 omuliro edogo lye bateeka mu ofisi olwaliro lifuluka lye bakutega mu ngato waliwo yakubaka engato engato n'agiteekamu eddagala ate bwe yamala n'agikomyawo ekizimu kigenda laba ekizimu bwe kigenda edogo lye bakolera batwala ekifaananyi kyo ekizimu kigenda edogo lye bakola baliteeka mu kaleega ekizimu kigenda laba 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 omuliro kibadde kyatula ku mikono kyakwata ekibegabega kibadde kyakwata amagulu kyakutula mu lubuto kibadde kyakwata omugongo tukiragira kikute mu linnya lya Yesu kibadde kikudibya kyakuleetako ekisiraani kyakuleetako ekidibo abantu bakwesalako emikwano gyakuleka waliwo omukazi gwe ndaba omaze mu kanisa ebbanga olina muweereza mu kanisa gwe n'omwami wo ebintu byali bitambula bulungi naye kaakati we mwatuuka ebintu byaddamu ne byekwata emyoyo girumba abaana ku masomero emyoyo gibalumba waka laba omuliro gwa katonda guyita laba amafuta gaago gayita oyambala ekitiibwa kya katonda amaanyi ag'omwoyo omutukuvu gagwa ku bulamu bwo kati akakookolo setaani kabadde yakwambaza kalaba omuliro kati emisale gye baakusala yirizi ze baakusiba ettaka lye baayola mu bigere enviri ze baakuggyako ku mutwe biraba omuliro yitayita omuliro gwa katonda yitayita omuliro gwa katonda yitayita omuliro gwa katonda leekaana yita omuliro yita omuliro mu baana bo yita omuliro yita omuliro mu nyumba yo yita omuliro yita omuliro mu maka go yita omuliro mu dduuka lyo abali mu katale n'akasero abali mu katale wa kiseka abali mu katale akeekatwe abali erugazi mu katale abali ekinja mu katale abali mu maduuka gaabwe abataddeko rediyo eno Impact FM katusaba abali mu woofiisi zaabwe bataddeko rediyo tusaba abali mayumba gaabwe obadde otabuddwa tabuddwa ebintu bibadde bikutamye obadde okaaba amaziga omwami abadde yeekyanze abaana baakutabukira omulimu gwatabuka abaana baakusuula tebaagala maama waabwe tebakyayagala taata labalaba amafuta labalaba ekisa ekitiibwa kyagenda embeera yakutomera tewakyali akuzaamu kitiibwa baakuteeka mu kkomera obadde walemera eruzira tugamba vaayo tukuyita okuvaayo mu linnya lya mukama waffe Yesu omukazi ali mu ddwaliro laba ekisa ekireeta ebisa osindika omwana nga mulamu amabwa gakala agaatula mu lubuto amabwa agali mu kamwa gakala kati mu linnya lya Yesu abadde akunyuka enviiri zibadde ziva ku mutwe Yesu akuyamba abadde avaamu enjala Yesu akuyamba abadde avaamu amanyo amanya agaluma ngalagira okuwona ebigere ebivunda debo bebiwona tola omuliro tola omuliro.
omuliro, tola omuliro, tola omuliro. Ebigere biterera, mukazi gwawona, musajja gwawona. Eyavaye chende chemabeka, Yesu akuyamba, ava mamasira matu. Yesu yakuyamba, ava dafuko omusayi. Yesu akuyamba, eyalwale chiwanga, nkulagira okuwona. Mulinnya lya Yesu, omukazi asirize entamu, omusajja atomerwa endiga, nkiragira kife. Waliwo ekisa kiyita, obwavu bubadde bw'abalumba, omwoyo gw'obwavu gubadde gw'abeesibako. Ekyo ekibadde kyaleeta amabanja, muli baweereza naye ate mukaaba. Landiroodi abadde abatabukidde, muli baweereza naye ate mukaaba. Ennyumba babagobamu, nkusabira, obadde opanga kudda mu kyalo naye tosooka genda mu kyalo. Ekyo kiwakanye gaana, gamba sijja genda mu kyalo kubanga Yesu akuyamba. Leba amafuta gayita, banange nsabira abasumba, banange nsabira abatume, banange nsabira abanabbi, nsabira abantu ababulijjo. Ekisa kya Mukama kyegate nabo. Yesu yamba abali mu Amerika, Yesu yamba abali e Bungereza, yamba abali e Denmark, yamba abali e Dubai tata, yamba abali e Malaysia. Kwata kwabo Mukama, abali e Birijiamu Yesu, abagala obutuuze, abagala working permit, abagala okukirizibwa, abagala emirimu Mukama. Tata bayambe, tewali mulala asobola kubayamba. Ekyo ekizimu kigenda, ekibadde kyakugalira, kibadde kyakusiba, kibadde kyakusalako abantu, kibadde kyakujjako emikwano, kibadde kibba ssente zo, ozikwata ne ziyita mu ngalo, tukiragira kife. Bannange kigenda goba, kigenda kigobere ddala, kigenda kigobere ddala. Kibadde kyababuza abaana, kyabalemesa okukola, kyabagaana okuzimba, kyabagaana okufumbirwa, kyabagaana okuwasa. Laba bwe kigenda, laba bwe kigenda, laba bwe kigenda, laba bwe kigenda nga kirajana, kigenda kirajana. Kyagamba togenda kwata sente, naye tusaba ogenda kwata sente, ate sente zinywere mukono gwo. Mulinnya lya Mukama waffe Yesu, tola. Gamba nti nkitwala, gamba nti nkitwala, gamba nti nkitwala. Kireekaane nnyo kati, kireekaane nnyo, kireekaane, kireekaane ne waggulu, kireekaane. Setaani takyakusobola. Yesu yamuwangula era nawe owangula kati. O webale Mukama, webale Mukama. Teeka emikono gyo mu bbanga. Waliwo omuntu gwenda by'oli ku radio, amaka go gabadde gakyankalana, naye omuntu eyaleeta eddagala yali mukwano gwo, n'aliteeka mu kimuli. Ekimuli kiri wakati w'entebe yo n'ey'omwami wo. Naye buli kiro bw'obeera nga weebase, olaba omusajja ajja n'atuula mu ntebe y'omwami wo, ate mu ntebe yo ne mutuulamu omukazi. Waliwo n'omukazi gwe ndaba oli ku radio, oyina omuntu ajja ne yeebaka wakati wo n'omwami ekiro, olya presensi y'omuntu wakati wo n'omwami nga mwebase. Omwoyo gubadde gujja kwawula makaago, naye ekyo kigenda kati, ate tekigenda kudda. Mulinnya lya Mukama waffe Yesu Kristo. Omukazi alina olubuto naye ng'omwana tateredde, omwana amulagira kati okuterera mu lubuto. Babadde baagamba nti alina kodi mu bulago, ekyo kivaawo. Waliwo omukazi alina olubuto lwa myezi etaano, lubadde lukuluma nga lwagala kuvaamu, naye kati ng'olukutteko amafuta gaago, ganyweza omwana mu lubuto ate tagenda kuvaamu. Azaalibwa ekiseera eky'okuzaalibwa nga kituuse. Toola amafuta! Mulinnya lya Mukama waffe Yesu. Waliwo abadde anoonya omulimu ebbanga ddene nga togulaba. Tereza empapula zo, bagenda kuyita. Ndabye sente zijja mu mikono gyo nga ziyitira mu Western Union. Waliwo eziyitira mu MoneyGram. Essimu yo gy'obadde olaba ng'etalina makulu, kugenda kuyitako message eya MTN Mobile Money. Waliwo essimu gye banaatera okukubira naye nga boogera kya magiro. Abadde atunda ettaka, Property Master, weetegeke. Ettaka bagenda ddigula ate komisyoni wo bagenda mukuwa. Eyo diiru gy'ogenda okola yegenda okujja mu bwavu. Abadde atunda emmotoka abaguzi baawo bajja. Abadde alina ennyumba gy'otunda abaguzi baawo bajja. Abadde abanja gw'obadde obanja agenda kukubira essimu akusasule. Ate naawe abadde abanjibwa, ndabye Mukama ng'aleeta ekyamagero osasule.
waliwo amafuta gago gayita ndabye ebisumuluzo by'emoto kempyanga bijja mukonogo atenga kadi mulimu amanyago ndabye ebisumuluzo by'enyumba katondange ngabireta poroti ekyapa kiri mu manyago mulinnya lya Mukama fa Yesu ndabye omukazi akute passport n'omusajja nga mulimu visa kyabadde ayagala enzige zibadde zagalwawo zimaze okugulwawo laba laba ekisa kya Yesu kiyita omwoyo ogubadde gamba togenda kufumbirwa gumaze okunafuwa ogenda kufumbirwa ogenda kufumbirwa mbadde njogera bwento nendaba y'omwana omuwala omuzimu gwa jjajjawo gwakwambala n'oyambala feesi y'abakadde naye ekizimu kigenda kati bw'aba ng'ali ku rediyo abali naye mu nnyumba mumuyamba ndabye amafuta n'omuliro nga bigwa ku mwana omuwala naye ng'omwana omuwala alina feesi y'omukadde jjajjawo yali akwagala nnyo baakubbulamu n'erinnya lye jjajjawo yali amwagala nnyo nga tannafa ate tali omu bali basatu kati bajjajja baabwe baali babaagala bwe yamala okufa ekizimu kya jjajja ne kyambala omwana omuwala kyamuteekako feesi y'omukadde bw'abeera n'abalenzi balabanga omukadde ne balabalaba omuliro bwe guyita ne baamafuta ekizimu kigenda ogwo muzimu tegugenda kudda ekyo ekizimu tekigenda komawo ne bw'oba musajja ng'ekizimu kya kitaawo kyakwambala ekyamunywesanga omwenge tekigenda kudda ekyali kimuleetera okulemerwa atandika ebintu n'ebikoma mu kkubo tukiragira kikute gamba nti olwaliro lwennaku lwange sigenda kukola lwosi kubanga nsabye n'emizimu egibadde gyannemerako kati gigenda kubira Yesu nga lw'oba okikkiriza kuba ulira tozanyiranga musaawa nga yakusaba bwe nali ntandika wiiki eno n'ekyama kyesaabagamba nafuna okwolesebwa nga ntandika wiiki eno nga ndi mukusaba n'abantu mu kyaki naye nga bo tebali siriyasi mukusaba nga ndi nabo mu kyaki tuli mukusaba naye ng'abamu buli omu atudde omulala amagamaga atunula gy'ayagala omusajja najja nanyimirira kumpi mukwolesebwa kwe nalimu nanga nti olabye abali mu kyaki nga tebafaayo kati nze kangambira abali ku rediyo ne ŋŋamba abali ku rediyo mugambe amiina nga ndina omusajja ogwe nalaba mukolesebwa ne mpulira amaloboozi nga gava mu buli koona lya Uganda omusajja nanga nti abali mu kyaki tebali siriyasi naye wuli abali ku rediyo kati toteekwa kujja mu kyaki n'osaaga kuba kati ogenda kuli obujulizi nga buva wala omukazi yankubira essimu n'ambuuza naye abali mu Uganda bamanyi kye balina ffe tuwonera ku intaneeti yali ku intaneeti n'awona siriimu n'awona ne kansa omulundi gumu sista we alina emyaka ana n'okusoba n'amukonekitinga sista we n'afuna olubuto yazadde bebi naye ate abali mu Uganda balina n'omukisa ogutulabako ne tubakwata nako ne bamaliriza towulira nti kiruma okitegedde kye ŋŋamba kyekyo impact fm 9.5 kwoli katonda atula mu ggulu nga bw'ali omulamu katonda agenda kukolayo ekyamagero mu mbeera w'obadde ng'okooyedde olyoke osanyuke ali ku rediyo ng'obadde tolokoka nga ddamu ebigambo bino gamba nti ayi yesu nsazeewo okulokoka neeganye setaani n'emizimu gye nfuuse mwana wa katonda weebale kunjagala n'ondokola mu linnya lya yesu amiina kati oli mulokole teeka emikono mu bbanga nsabe saala kubanga kati olokose katonda gwe nnyimira maaso n'empeereza bulijjo nsabira abakazi n'abasajja mu linnya lya mukama ffe yesu nangirira amafuta ag'okuganja agasika ebintu eby'omwendo omungi okujja gy'oli nangirira enzigi enzigule mu maaso go nangirira omukisa gwa mukama gwatagattako buyinike nsabyeyo sente ezigira mu kapapula ke bayita akaceeke nkusabiddeyo sente ezigwako akawunti yo direct obwavu tubuwakanyiza obwavu bukulembera abantu ogenda mugeyena
nkusabiddeyo sente eziyita MoneyGram, eziyita Western Union, nkusabidde ziyitira ku masimu, esimu gy'okuteeka ekyamagero. Ekisumuluzo tekyenkana sitoowa bunene, naye ate bw'ogulawo esitoowa jambi oyagala. Nangirira ekisa kyegate naawe mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Mukama akugateko emikwano egigasa, akwawuleko abantu abatalina pulaani. Amaziga g'obadde okaaba gakome, Katonda waffe aleete essanyu eritasirika. Mu linnya lya Mukama waffe Yesu, Katonda yanyamba n'onzigya mu kafamire akaavu. Katonda yanyamba n'onzigya mu kafamire akalogo. Katonda yanyamba n'onzigya mu kafamire akasabiriza. Nangirira ekisa kya Katonda kyegatte n'obulamu bw'abantu bo. Nangiridde okuganja kukonekitinga abantu. Goba abayaaye mu kkubo ly'abaana bo. Goba ababbi mu kkubo ly'abantu bo. Goba abatemu abadde bateeza abaana bo. Nangirira amafuta n'amaanyi ag'omwoyo mutukuvu. Gakwate oyo abadde omunafu, gamuyambe ogenda gy'ateeka okulaga. Nangiridde ekisa kya Katonda ekireeta ebisa kyegatte naawe. Abadde asindika bebi ozaala omwana wo nga mulamu. Ekyo kikubeeko musajja gw'atakola naawe ovaaka ng'ogenda kukola. Mukazi gw'atalina mulimu naawe otambule ng'ogenze ku mulimu. Abadde lidanda nti ng'okeera kulaba TV ofuuke biza ate nga by'okola bitambula. Abadde talina mwana Katonda afa akutwaleko muleeba. Olye bwe bifaanana. Atamanyi bayimirira nga balamuza poloti, Mukama akutwale. Atamanyi bwe bakoleeza mmotoka mpya, Mukama akutwaleko owulire bwe binyuma. Nsabye ekisa kya Mukama kyegatte naawe. Omanyi omuntu bw'atambula n'akola pulaani ey'ennyumba, naawe ozimbe ku nnyumba. Abadde anyomebwa, njagala abakozi batandike okulaba bapape nga bagamba nti bosi wuuyo ajja. Ekyo kikubeeko kitwale mu linnya lya Yesu. Kubira Yesu engalo oba okikkiriza. Kuba engalo nga za Yesu zikube zivuge ng'akabaawo. Kuba engalo nga za Yesu oba okikkiriza. Kuba engalo nga za Yesu oba okikkiriza. Kuba. Haa.